mulimu katemba mulimu jjajja muntu mulimu buli kimu kino tubawa kipanzo mulimu oh musamize gwe balumiriza obufere jjajja kaloli kyobengo ni yafera sana namugamine bae nsibyo kana mu 13 ati ulamalize na tola kinyumba yabwe ngawe tuzitukala gatali komfofo saja naga mufulume Lakini fulumane magamu, muna agambu, nyumba mwaji tunda rachi mjire mera mucha, you get Aba, semeze wano kutuwa kulumiliza muna abu, chiti yomchalono Okwe kubira enduli, wasindu wa semeze mdisi siwa isu, siwa isu wanuka Irene kukuita wa semeze muna, mulu chiko Kalori omukazi mwamu fera Namo gabi, awali daba semeze ngeri jaja kalori Kia baba munga hita manirinda, nomkosi ue wawaka Jaja kalori ya gena nagamba dembe, oye ye ita jaja kubia guru Namo gamba mbunyino mulimo gwange, njagala tugukolere uwa Sagala gukolera wange nyina abalwadde bange mbalidde mukaka sente era nkizudde balina ebyobugagga bingi nganya kugamba yiga ya ngamba era bwino mulina ya demogera mukamwange namuteekako muwulire namujyanjaba ne musinga ayogera kwetu wano siwa yategeeza abaninga oludde ngaabalwanyisa abasawo abafere abaludde nga baba abantu n'agamba nti siba kukiriza ebikola bino okugenda mu maaso tebajja kutwala bintu bya muntu ng'abasawo abatuufu we bali wano tulaba Ngati bavumaganya busawo. Kijibi kalori simanyi kalori kabulinga ni kalori. Wati batukumaganya. Nenja kajo yaka ulide oyagala kutomera butomezi oli muntu mukyamu. Omukyalo oli mu butufu bwacho simanyi akulina kempalana ekyo kye kisoka. Kubanga yajja kuona. Nenyina kyempulide embugo. Embugo bagame meka kinana. Mu butufu bwacho mpulide byasulirangako. Bannange njagatuwe abasawo abamanyi kye tukola. Niyo nayo badde bigenda maaso nga jjajja kalori nga bwanyenya omuntu etolumu adakazi n'ategeeza nga bano ebyo bamulinako obujja. Obukulu bubaluma naye. Mulindwa oba mulindwa. Oba. Tubali twagala tulage ku bantu abo baveeyo ogambe nti nno gundi ne gundi bakola kino ekintu ffe tubateeke mu lifabuliki y'abantu. Gamet ti bera bakola ki ababo mukyalo ono sere ne bazibira musabe kitabanga obo musawo milioni 2 ke kintu kizi tutte ategeza ndi okubali obo okulo okulira abasamizi bane kibata manyiko kyaba iso binyo ile kibava muita wa mufere bwali bupi bwali bujanja bi police ebuzi bwabuzi atenja galo kutegeza DPC ojja kwesanga ngale mba police baba mumwe bali Mudiru eno yokutwala enju y'omukazi. Akiriza nga ebafera omukyalo ono era nga bonna abakikola agenda kubanoonya bakwatibwe. Njagala maanyi bampa amaanyi bakkirize olepayinosobole okukwata abantu kubanga bali mabega w'abantu abanene ate nze bafudde omukyamu. Wano DPC wakisi obulo kyangungu ategeereza nga obufere bwe bususe wakisi era tusina okuleeta empapula za muwulire okulaga abantu bebogera okubeera abafere nga kubaddeko ne jjajja kalori. Bw'osoma sitoori eno yonna. Wajja kusembayo nga wakiso. Namugabi alabiddwako nga werekeza kalori ebigambo. Ekimutusiza n'okutulika n'akaba nga kalori bwamwekalizaamu. Batusa abo ne Gertrude n'akabi bakusakidde eggulu eino ku Lwabukedde TV1.